Bunyoro sub-region erimu district eziwerera ddala 8 okuli Buliisa, Hoima, Kagadi, Kakumiro, Kibaale, Kikuube, Kiryandongo ne Masindi. Abakulembeze mu kitundu kino buli mwaka batuula ne bakubaganya ebirowoozo ku butya bwe basobodde okuweerezaamu abantu baabwe na biki ebikyalemye. Ku mulundi guno bano bakungaanidde mu disitulikiti Hoima ng'essira basinze kulissa ku byabulamu. Bano balina eddwaliro eddene ly'ekitundu kyonna limu li Hoima Regional Referal Hospital erikola ku balwadde bonna abava mu disitulikiti 8 ze tukulaze waggulu. Ensonga esinze okuba ku mwanjo be bakyala abafa nga bazaala ng'okusinziira ku biwandiiko by'eddwaliro lino omwaka oguwedde baafiirwa abakyala 57 abasindikibwa okuva mu disitulikiti zino. Total we had 57 maternal deaths and 40 of them were referrals from the entire region and some from Kibuga and Chankwanzi. Okusinziira ku musawo abasinga okufa baggwamu omusaayi nga bazaala wabula ng'obuzibu buva ku ngendo empanvu ng'abalwadde bagenda okutuusibwa nga kikeerezi. Sometimes it's a bit late to intervene, whereby these mothers sometimes can die within 30 minutes, within 1 hour or 2 hours before intervention is done. Kati omusawo agamba okumalawo ekizibu kino kwe kukendeeza ku bakyala abasindikibwa mu ddwaliro lino nga bayambako amalwaliro agali mu district n'ebikozesebwa. We need to operationalize and functionalize these facilities because some of the facilities don't have enough staffing or critical staffs there. Mu ngeri emu Kizuulidwa nga amalwaliro amatono agali mu district bwe gatalina basawo bamala ate n'abaliwo beebulankanya ku mulimu. In some areas we have health workers who are capable of managing these cases, but you find that they are not on duty. The doctor is not on duty, there is only a midwife, and the midwife delays with the mother. By the time a decision is taken, it is already late. Era obuzibu babutadde ku district ezimu obutaba n'abakulira byabulamu oba bayite ba district health officer okulondoola ebyobulamu mu district zaabwe. We still have only 5 out of the 9 entities who have substantive district health officers. That is Kagadi and Hoima City. So we are wondering what could be the problem. Why aren't these people recruiting if we have to improve health? Yes, ssentebe w'e Kagadi agamba nti ebbanga lino lyonna tebalina yadde ambulance emu wadde nga yagezaako okutegeeza minisitule y'ebyobulamu n'ebasuubiza nga nakati bakyalinze nti n'aba basuubiza okubawa nabo baafuukaganyana aganywebwa omuwangaazi. Functional ambulance, the one who were invited to pick for the West in December last year. We are promised we will pick it in February. Today we have not picked it because it is not there. But efforts to the Prime Minister and the Minister for Health was Ochen. I met myself, promised that the next cycle of delivery of ambulances will be given a priority. So we are hopeful waiting. N'ensonga y'abamulerwa naye ebadde ku mwanjo nga bagamba nti abakyala bangi bafiiridde mu ssanya olw'abantu bano nga baagala bakolebweko ekikwekweto. We are engaging the duty bearers to close these birth places, ungazetted birth places at the residences or places of the TBS. So we want them to stop operational because whatever they are doing is illegal. They are one of the leading causes of death in this country. Bano bagamba ebyobulamu okuserebwa mu kitundu kyabwe bye bimu ku bizingamiza enkulaakulana mu Bunyoro sub-region nga basaba minisitule y'ebyobulamu okubakwasizaako basobole okutumbula ebyobujjanjabi eri abantu.